ne Pastor Ssenyonga. Pastor Ssenyonga waliwo omwami gwe bayita Kato, omusajja gwe bayita Kato oba omukozi wo gwe bayita Kato yafiira ku faamu yo. Engeri gye yafiira ku faamu yo tetegerekeka bulungi, wabula namwandu anoonyeza buli buyambi bubuze. Buli poliisi gy'agendako oli w'amaanyi, wa kitiibwa, okolagana n'abasecurite, ayina abaana. Kato yafiira ku faamu yo, omusindikira pasito omulala amukakasa nti tewali kijja kubaawo. Kato yafa, yagenda byaggwa, wabula namwandu talina kuyambibwa, yali housewife, takola. Kato yamulekera abaana, mwamusuubiza omutwale wa pulezidenti. Sitegeera bantu lwaki buli kintu ekituukawo musuubiza abantu olaba pulezidenti. Pulezidenti takola mu ggwanika. Olabe pulezidenti ku muntu eyafa ku faamu yo on what? Pulezidenti mukozesezza nnyo bubi erinnya lye ne security. Buli muntu ayinamu ettutumu mu Uganda ng'osobola okufuna abakuumi, okozesa bubi erinnya lya pulezidenti n'abakuumi b'eggwanga, ne mutulugunya abantu in disguise nti omanyi abakule, omanyi pulezidenti. Pulezidenti Museveni tawagiranga ku muntu kutta Munnayuganda. And this should be to you everybody. Omuntu takulimba mbu amanyi pulezidenti n'olw'ensonga eyo tagambwako. Twarestinga abantu nga bakola mu State House. Pulezidenti mwabeera every fucking single day. Tewabaayo omuntu akulimba mbu akola byakola mbu kubanga w'amaanyi pulezidenti amumanyi. Oyo mubuulire yikyuli. Pulezidenti Museveni yalwanirira Bannayuganda kuba bulungi. Omuntu yenna ng'akozesa erinnya lya pulezidenti bubi n'abakuumi b'eggwanga, tero yikyuli. Pastor Ssenyonga, you are not above the law. Abakozi bo bankubira all the time. Wajja amabaati ku mayumba g'abakozi n'ogatwala ku faamu. Weefudde slave master, tokyali ku standard z'abapasita. Obeera pastor ng'oli mu church wokka, but your characters outside the church don't match the characters of pastors. Take a leaf from Pastor Kayanja, Pastor Bujjingo, Pastor ono w'Nansana asinga okwagalwa abantu Bugembe. Pastor Ssenyonga olivinga obulamu bwa bbeeyi, obuliko abasirikale, mutabani wo n'abaana bo mwenna mulyoke. Nze personally sirina buzibu na church. I have recently been to church, criticized by all sheikhs, but I did go because I'm for humanity. Naye woba oyina omuntu omukyala gwenjogerako ng'omumanyi pastor, tetuyinza kukoma ku ekyo. We wabawo omukyala abonaabona ng'alina abaana, ng'omukozi we yali akukolera n'afa ku kyaki mu bintu ebitategerekeka gwe bayita Kato, omukyala n'aba nga talina kuyambibwa kwonna. Pastor Ssenyonga osigala oli countable. It is very good for you to come out and clear the air. Otherwise, we can yonna tujja gidedicatinga kugwe. Tukimanyi social media tusobola okukyusa embeera z'omuntu. Buze airport toli exceptional at all. Omukyala waali buli poliisi gy'agenzeeko bamufrustratinze kuba oli w'amaanyi, nange nkimanyi oli w'amaanyi. Wali ompiseeko ewuwo twali twogeddeko naye complain z'abakozi bo zisusse.
omusaala gulwayo wabateeka mu biyumba biringa bya mbizi. You only look a pastor when you are before the cockpit. Leave the example of a pastor. Omukyala bw'abanga omuntu yafiira ku faamu yo mu butanwa nga gwe eyali amukozesa, tusuubira wali omusasulira NSSF. Bwe kibanga si bwe kiri, tonegirekitinga mukyala kuba ayina abaana ate nga takola. Ono yali mukozi wo, abakozi baba n'akasiimo. Bwe yafa mu kifo ky'akasiimo ate mukoze kinene okubuzaabuza omukyala n'omumalako emirembe. Pastor saagala nkomewo nkya ku same topic. Am I loud and clear?